agamba nti neetengerera. Kwagaliza okuwuliriza okulungi. Agamba nti ensi ng'enzimbiridde oluvannyuma lw'okuttibwa kwa mukama wange gattako okugobwa we nnali nzijja ku kasente naguma bukana nenva mu kitundu okudda ekikaaya okumpi n'ekiggwa kya Bahai we nafuna akazigo ke napangisa nga wenva okudda mu kikuubo okunoonya ensimbi. Jukira mu kikubo nalinamu emikwano gy'abasuubuzi abantu manga guno na guli kyaddaaki omugagga ziwedde omusuubuzi w'ebintu by'omunju eby'ebbumba ebyatika omuli amasowaani bikopo matipoota. Oyo nno ye yanzijja mu kabiga k'obwavu yampa entandikwa y'ensimbi n'ekifo n'entandikwa obusuubuzi bw'emyenge emizungu mwe nafuna ensimbi empya n'enkadde. Kino nno kyasanyusa nnyo omugagga eyankwata ku mukono naye bano abagagga bakyaliyo. Gagga n'akwata akasente n'akakuwa. Ate ne kimusanyusa ng'alaba okulaakulanidde mu kasente ako. Bonna tulina batono nnyo. Yakwata akasente n'akamba ate ne kimusanyusa nnyo. Kyamusanyusa nnyo kunkwata ku mukono nampa entandikwa ng'ate abagagga abasinga tebaagaliza bakozi baabwe kubaako ke beekolera. Omusajja ono mulungi mukama amumpangaalize yanzijjukiza eŋŋombe egamba nti akugoba yakuwa ekkubo male ntuukiriza olwatannafa teyeevuma ggwanga. Wayita nno mmeka? Nengula ekibanja ekisaaso mwe nagungumula ennyumba eyali ejja mu myaka gyange naye nga bwe ngiyingiramu nange muli neebuuza oba ddala eno yange oba ndoota buloosi. Kulazi kulabe waabwe enfuuzi eyaggwedde emirimu nga nzaani akaabya kati n'abakazi abandabanga bwe ndi omuwuulu abanneegwanyiza okubawasa entakera. Munnange abakazi b'ensangi zino baakala amaaso ng'oli n'akusiiyika ekigambo ky'omukwano n'otya n'okutya kati si be bafunye ku nsimbi abalinnya n'ennyonyi si be bazimbye n'ebifaafangalo by'agayumba nga batayirizaako n'agakomera kati bagula n'abavubuka okubaganza ne babasasula omudidi gw'ensimbi mu Kampala. Kino nno kitalo embwa okunoga entula ekivvoola obuwangwa bw'Abaganda wano. Omusajja tawasibwa. Basuubuzi bannange baalwedda ne banzigyamu omwasi nga buli ow'embeera banjeeya obuwuulu nze musika w'amanooti kabiriiti eyazaala endulundu y'abaana ssebo nga banjerega bwendi enkolya. Kyaddaaki munnange bandabira oggwalajjana eryaboobera entumbwe. Lyali lyalungiwanga omwenge amaaso gaali gandege nga limoolaga mamoole gati mu kiwanga galigita buligisi mpozi ng'omulungi bwatabulako kamogo emimwa gy'eggwala lino. Emimwa gy'eggwala gyali minene. Kaakati munnange mu butuufu enda zizaala wadde bandabira mulabire n'akatagala twasiimagana n'engwa amatunga embuzi nabuguumirira ebyokukyala ewa ssenga mu malansonga n'enkikolerawo mu nnaku 3 zokka yinga wabuguumirira. Bana ekintu kino kituufu nnaku 3 bwe ziti nga mugenderawo ewa ssenga. Ekintu ekyo kituufu kirungi oba walirinzeeko simanyi. Nawerekerwako mwannyinaze omunywanyi ow'omukago bwe tweddira ogumu gwe nakwanira eyo mu kikuubo n'afuukira ddala mwannyina omu. Kati nga tuvuddeyo nakubaakuba kuba emikwano okugenda okwanjulwa mu bazadde kuba ensimbi tebwali bulwadde bwange. Ekirungi baali bakirindirira dda okwanjula kwaggwa mirembe nga bwe bantenda okuba n'obuuma. Twakkaanya okugattibwa kubeere wa DC eyo nno gye twava okusembeza abagenyi baffe wali ku Papa Paul Memorial Center e Kabuusu gye bazinyisa obulevu okutuukiriza olugero olugamba nti ssekirevu kya mmere tekizinira watali nsonga. Mu matumbi budde twabasiibula okudda mu maka gaffe. Ekiseera kyetooloola nga munnange tannankyusiza bbala omukwano nga gutusaza mu kabu mweyanzaalirira abaana abana kitange munnasingo be yatuuma amannya ag'ekika nti baali bafaanana bajjajjaabe. Omukwano gaffe nga gugundidde natandika okulinnya ennyonyi okusuubula emitala w'amayanja.
emyenge egy'ebbeeyi egyali giyayanirwa mu ggwanga ebiseera ebyo era nagufuniramu ddala akavangata akawera n'engula emmotoka ey'ekika kya Range Rover nazimbisa ku bannakunkunye dda ng'ensowera y'okumugugu nga nzaani baganda bange gwe baayimbyanga endubaale n'okumpita omwana wa malaaya. Mu busuubuzi nafuniramu emikwano njolo abamanyifu mu kibuga ne tufuukira ddala ba mukwano bannonda ne ku buwandiisi bw'ekibiina ekibagatta wadde ng'okusoma kwange kwali kwa munyoto naye nga mu kuwandiika olulimi Oluganda nga ndimmo. Ng'ensimbi njewulira naggulawo amatabi ag'enjawulo ku nguudo z'omu Kampala ku nkomerero kwe nagula ettaka ku luguudo lw'Entebbe Endejje n'Amasuba n'oyingira munda okulinaana embuga ya mirimu. Nagugumbula oguyumba gwa kalina nga gwategula ng'ewedde gye nasengukira kuba ye yali watuukana n'omutindo gw'abagagga gwe naliko. Katonda mukulu talya nguzi. Abange bizinensi zangaggawaza nintuukiriza erinnya lya kitange Manooti nga bagamba nti akasugga kagoba kisambu n'amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde. Embeera y'obwavu ng'eyinze bakulu bange baddamu okwekuba mu kifuba ne bakkiriza bwe ndi muganda waabwe mbwoya era omusika wa kitaabwe. Bakuba ne semukiti ng'embwa eyogereza mbu tuddiŋŋane tuddemu tukwatagane buto okusika omugwa kuveewo mbu tuli ba musaayi gumu tuli banda ya Nakalaama ayina n'ekifundikwa kya kitaabwe baagala alina. Mu bimpimpi ebyo eby'amakangago bye byalinga mu mabaluwa ag'oluvulugiriro ge bampandiikiranga okubasonyiwa nti ebyaliwo byonna tubyerabire tutandike essuula empya. Konzenti Kalyonso Kasonso Miro Kajanjaalo bagatwala ku ttale kulunda nteka mu kirabe amatunga nga womekeddemu ppamba anti omukwano gukira Oluganda. Naddangaawo n'enkuba obufaananyi olw'olunaku luli lwe baali bangajambula obunyama malempone okuttibwa ddala. Nawona nno Mayanja ow'Olusenke wali mu Bulemeezi. Omusiru takusiruwaza nabasonyiwa mu mutima ne mu bikolwa nga mbeekeka. Okuva ku olwo lwe nabeetondera mu buwandiike natandika okufunayo n'olunaku olw'okugendanga mu kyalo ntabagane ne ku bataka b'omu kitundu abampanaaga obuwa nti nga bwe nnina ku kasente nonole ettaka lya kitange baganda bange lye babba ku mugenzi. Kyamukisa abagula ebibanja bakkiriza nti baaligula mu nsobi mu ngeri ey'ekifere kuba n'ebyapa bye baalina byali bijingirire. Naddamu okulibagulako ku buwanana bw'ensimbi ne lidda mu kyapa kimu kye nasikira wabula nabagamba nti abaagala okulisigalako nga basenze ab'ebibanja sibalinaako mutawaana gwonna basigaleko nga nkimanyi bulungi nti mu Buganda bannannyini ettaka batono okukira ab'ebibanja buli omu awe munne ekitiibwa eky'obuntu tewaba agobaganya na kwonoona bintu bya munne kuba tuli mu kifaananyi kya Katonda. Weewaawo oyogedde mazima. Bansanyukira nnyo ne bampanga obusuulu oluusi n'envujjo. Obusuulu tubuwaani envujjo tugiwaani byonna baabiwanga ggwe mukulu. Kaakati bampanga obusuulu ng'oluusi n'envujjo olw'obwannannyini bw'ettaka. Obugagga bwaneeyongera oba gwali mukisa gwa kitange gwe yansibirira mu kifundika ntwala eri naawe. Mikisa gibeera mu bifundikwa, mikisa giva eri Mukama naawe. Olubugo obubugo dduusi b'ekifundikwa ate ne muba emikisa omukisa guva eri Mukama. Kitange kye yanfundikirira na buli kati sikitegeerangako kati kitegeera omukisa ogwo gwava eri Mukama. Gwava eri Mukama Katonda eyakola eggulu n'ensi si mu kifundikwa mwanange lekaleka. Abantu batandika n'okumpita byomere nnyanyali omuto. Neeyongera okugula ettaka okuva mu kakiiko akateekerateekera ekibuga Kampala aka Kampala Land Board wali ku luguudo lwa Beni Kiwanuka olwayitibwanga South Street ku buwanana bw'ensimbi. Nze kennyini nze nagungumulawo agazimbe g'obupangisa agamanyiddwa nga gasemaduuka. Ekimu n'enkituuma bazannya n'engo. Owulira ssebo kya mukulu ono bookiraba waawo. N'ekirala bugagga ntuuyo bw'otuulanga zikala
ebizimbe ebyo omanyi we biri okutuukiriza olugero olugamba nti omusajja nkoko mpanga era ng'abagenyi mu kino nga nsaba lugaba okugaggawazanga abaana ne bazzukulu bange baleme kwavuwala n'okwevuma ng'amannya gange gano agaagwala mubisi ge bantuuma kulazikulabe nti egandabya ennaku ez'omumba wa Kyobe.